Minisita w'ebyamasannyalaze n'obugagga obw'ensibo Canon Dr. Ruth Nankabirwa annyonnyodde ku nsonga y'amasannyalaze agavaavaako nti bakyalina bingi bye baddaabiriza bye baasanga nga biri mu mbeera mbi. Tuzaawo transformer era baba balina okuswitchinga off, baba balina okujjako. So mutugumiikirize mu bitundu ebimu bagenda kustabilizinga even tomorrow, even December nga tumaliriza zino substations zembagambye mu bitundu abo bo bajja kubanga bastabilizing. Nankabirwa ayogedde ku bintu ebituukiddwako omuli okukyusa transform ezisukka 206 mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo era nti tewali ngeri gye basobola kukikola ng'amasannyalaze tegavuddeeko. Kaakati UEDCL yatandika n'omulimu ogw'okukola kye bayita assessment okwekenneenya system efaanana etya. Ne bakizuula nga waliwo transformers ezeetaaga okugibwawo tuteekewo endala. Transformers 26 bamaze okuzireplacinga. Ayogedde ku bitundu eby'omugoteko n'ategeeza nti transforma eziri mu bitundu ebyo tezikyasobola kuweereza bantu kubanga omuwendo gwabwe gulinnya. Ayogedde ku mbeera embi gye baasangamu amakuŋŋaanyizo g'amasannyalaze ziyite power stations omuli ey'Emutundwe, Mulago n'endala z'agambye nti tezikyasobola kuweereza bannakampala bulungi. Substation ey'ekikanga ekyo nga olaba eblinkinga eba yeetaaga okutereezebwa. Kitegeeza bwe muddayo akawungeezi nga buli muntu afumba substation ng'etendewererwa. Kati abamu tuba tulina okubajjako otherwise ejja kublowinga. Kyokka ayogedde ku bubbi obw'ebintu by'amasannyalaze naddala mu bitundu okuli Kololo, Naguro n'awalala nti kibazizza nnyo emabega. UEDCL tekola kiro ate bwe bajja balina okweripootinga ewa chairman ow'ekitundu ekyo. We advised them they have to report to the leaders in that area. Bino abyogeredde ku Media Center mu Kampala era nga kyasinzidde n'ayongezaayo ekisonyiwa okubabbirira amasannyalaze ekyassibwawo gavumenti kye baatuma weetereza emyezi emirala 3. N'olwekyo olwaleero okozesa omukisa guno okulangirira nti weetereze program tugiwaddeyo emyezi emirala 3. Ababadde babba amasannyalaze muveeyo so far twakafuna emitwalo 2,203 abavuddeyo ne basonyibwa ne baweebwa mita. Ategeeza nti gavumenti yamaliriza dde okussa omukono ku ndagaano n'abasobozesa okwewola ensimbi ezigenda okuzimba power stations empya nga waliwo n'ezongeddwamu amaanyi. Kasana substation egenda kutuyambako. Tusuubira neeyinza okuggwa mu guno December. Ejja kutuyambako mu industrial park eryawo Neke Industries. Alaze n'essanyu olw'abantu abeeyongedde okukozesa amasannyalaze mu butuufu. Era abantu beeyongeddeko bangi, amasannyalaze mangi kati ge tutunda ebitundu 10 ku 100 eyo growth terabikangako. Procopius Lumu yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.